Kulikayo nyo mkuumulako ochali mulayi mulungi wa Salt TV omunyo kusatu tuyengedde maso n'omuyimbi Gerald Muwonge amanyikiddwa nyo nga Clever J aziwa nukitebe cha Salt Media n'ayatula obulokozi era omusumba Lozi Asbujingo yakoze omulimu ogw'okumwatuza n'ategeeza nga bwe yeesimidde eka awatali amukase. Chadachi munabitone Gerald Muwonge abasinga gubamanyenga Clever J alengedde kitangala bwasaze wolero okwatula obulokozi. Onasisinkanye omusumba Alozi Asbujingo owa House of Prayer Ministries International namutegeeza nti takakiddwa okwewaayo eri Yesu. Clever J simanyi bwekibale kikwayo Clever wa Jesus nga Clever J kikwayo tali mugezi owa Yesu weweamagezi Katonda abuyimuse nebozi kusalinjeje bakulikodi ngotambule n'amawanga ngotambuza Yesu gyotatuuka buli munsi. Gerald Muwonge yayatiikirira nnyo mu kuyimba ennyimba ez'ensi okwali Mazi Wanani n'endala akinoganyiza nti mu kaseera kano essira alitadde ku kuyiiya ennyimba eza gospel. So etuze mu kkula kwange nze nkiraba nzi bingi bye nziza ndaba nga n'abantu ngegye baagala Mukama n'ensalawo ku munoonya bwe munoonya musijja balima nange ndabye nga nviiriddeyo ntandika n'okuyiga ebyawandiikibwa ntandika oku ne mpulira nga ndi mu mbeera eyo ate ng'abantu babyagala nnyo bazaagala nnyo ennyimba ezo buli muntu ayimbira ssente n'ozabeera muddu wa ssente naye omuntu ayimbira Mukama abeera wa Mukama era ebiseera bisinga aganja nze mbirabako nze sijja kulima muganda wange ssente yannema kati olwaire oluyimba lwe tukoze lwe oluyido lwe Yerusalemi producer NB alukubye naye yangamba gwe olwofiirwa messaging ezijjanga okube ensiime mu byensize naba ebyamagero Mukama byonna byokola abalala kimu bibiri banjabulira naye gwe n'otaasa ekirala nina abaduya bangoberera abantege emisanvu yonna gye mbeera mpita. Agamba nti asanze okusomoza kungi okutambuza obulamu bwe era alina essuubi nti kayatudde obulokozi obulamu tebugenda kusigala kye kimu. Bino ebiseera byakuweereza Mukama enjiri ey'obwakabaka kati gye tulina okubuulira enjiri ey'obwakabaka kuba Yesu agamba nti enjiri eno ey'obwakabaka erimala kubunyisa amawanga gonna olwo Mukama waffe n'alyoka akomawo. Soma Matayo 23 eyo najisomera 24 awo eno enjiri ey'obwakabaka erimala okubuulira amawanga gonna nno. Omusumba muwabudde obutaseesetuka n'amuwabula ne ku ngeri gy'ayinza okwongera okutumbula ekitone kye ng'ayitira mu Yesu. Papa lakuba munaye tuze mpulira nyetaaga muwa time lakuba nti munaye nkusanyukidde nnyo decisioni yo tubadde tubulamu omuntu nga eddoboozi bw'alikuba lifaanagana ne gali agali mu secula naye ng'alikubidde Yesu kikulu kinaakyo so kamiliyoni mu secula awummudde agenze mu byabufuzi ate situwagalayo omuntu ayogera nga kamiliyoni ng'ate ali mu secula kati ajje olw'omulembe guno ogw'abavubuka abaliwo. Omulembe ngulengedde mu batukuvu papa guno omulembe guvudde musajja kati ngulengedde mu batukuvu kati bw'otuusa okukola tobe na mani pleasant kwegikolesa misaabalokole bali mukuba mikono nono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 
nabali mu studio ma just ngache purposeless message to be out mu studio no neche ngamba to recording ranga muchachi abalokole oba mukerezia obe walala wono mtu wagama bwana ali muziki choko ali wet jitekenga mu nature nokujula kwayo kutunula binje bitabibawo